omukadde omwana kungambye nga tatuka nyumirina wayegatuka almost yabere simulaa ungambye atuuse sinamulaba simulaba kale kanile mundabe wamuwadde namba yange kale waliwo omukyala abadde alinze omukozi gwe mukozi omusamaliya omulungi omukozi gwompeereza ali afaanana atya nzijukira okugamba nti njagala mwana muto nga tazaalangako ate gw'oweereza atya yono wangudi maama oli otya maama yekuga enoonya endabika yenza abadde alinda omukozi kati ono osobola okukola ku sayizi yo osobola emirimu onoosobola olinya amadaala kwasa enyumba yange yakalina kalina mpapa asobolera ddala kufuira lwaki tofunye lumu bufumbo nzendabanga emirimu egijja okumenya amaama bufumbo sibwagala nabukolako nebunenkoowa ate okali tozaalangako ate ngamba nti nabeerayo bwezisaazaala naba saizi emirimu kyegenda kumenya omukyala namuweereza ssente zange anfunire omukozi ne muganda njagala muwala muto nga tazaalanga katagenda kummenya kati gwange ojjeeko ayinza okuba oli muto nga wagejja bugezi naye saizi yo kale bukabuka mutulabe obolos Thank you.
Owekedde ku mirundi etaano naye ogenda kukola emirimu wakani n'abantu 15. Ongadde wakolako? Nakolako? Kolero bile kawa nani tuka ekuru ngo yenda. Kwangu yo bude kwange na kumulimo bude mundese. Kuri ni almost 30 minutes. Ya mu bite kwa kwe. Kilo chirinda kubina. Ino sita gala ganda. Eh? Ya seke. Ya seke. Gwomano mchen seke zaabaji. Mubinfoso sezamu za gala. Gwanti. Ogenda kweri ina chiki. I'm not trying to